Ensonga edwaliro efuuse y'eddwaliro. Musajja lwaki abasajja ng'ate musobola? Kisookera ddala abantu abamu balina okuyigiranga ku Spice Dianon. Nga tebannaba kutandika kulippira abantu betasobola. Bakozeeko ku bintu ebyenkana bya Spice Dianon byakoze. Kino era yabayiseeko ko n'abikola. Byali babayiseeko ko. Kati naye oyo tetumuwa budde. President waffe yatugamba ebintu ebitalina makulu. Tobiwa maki budde. Ebyo ebirina amakulu bye tuwa obudde. Kati abo. Osobola okukasawa ya leero osobola okulaba ezzike mu kibira wali eri n'oliwo amakulu n'oga nti ezzike baba baba muntu yenna gyali kyonna kyonna kyali tetubawo amakulu abo era tetwagala kubaddamu era ne pulezidenti waffe talibaddamu kubanga tebalina makulu nkugadde kyekizampulu gwe olaba ezzike mu nsiko wali eri gwosobola okuliddamu leka amazike gabeere mu nsiko mu kibira n'abantu babeere eno mu bantu kati ebintu ebitalina makulu tetulina kubiwa maki yabawadde nettaka ebusaabaze ateekemu ekibira wanje ekibira ekyaki ina ti mumbeera amazike abantu bagamba mbu ensonga ya gravity ennene yadde tugibuusa amaaso ng'ogiraba otya bw'ogiwa pasenti ogiwa mu pasenti kimu nze oyo simuwa amakulu bannange akimanye nti ffe tetuwa bintu bitalina makulu makulu budde tetubiwa budde kubanga tulina ensonga nnyo ez'okwogerako nnyo n'amaanyi ffe tuli mu bukulembeze kulwanirira bintu ebyo kubanga bikyuka ndi musanyufu ddala kuba olwaleero 12 omwezi ogwokubiri olunaku luno luba lukulu nnyo eri ffe abaagala ennyo His Excellence Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Robert era nga amazaalibwa ago olwaleero ensonga lwaki tuli basanyufu era nga nze ng'omubaka w'ekitundu kino nina ekitongole ekya Zaake Zikke Foundation era nga kyekitwalagizaganya mu maaso emipiira gy'olabye egigenze mu maaso olwaleero naye in conjunction with Spice Diana olwaleero n'abanga addukira essomero lino lino nno essomero lino linasomerako primary yange era ku lunaku luno netugamba tugenda kudduukirira ku baana b'essomero lino era Spice Diana n'asobola okubanga akkiriza olw'omukwano gwatulinako ennyo nga ffe abapeople power ate era ab'enkyukakyuka ate n'omukwano gw'alina ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era n'akkiriza okubanga ajja wano wano neno Butebi tudidde ennyanja eyo era ffe abava ku nnyanja eno leke wamala nga ne pulezidenti Kyagulanyi kuba egenda paka kanoni gomba kwetwali ebyennyanja ebyatufuula abagezi bwe tuti era amagezi pulezidenti Kyagulanyi g'alina lwa bumakyala buno obugege babuyita bumakyala so y'ensonga lwaki twagadde tujje mu kifo kino olw'okubanga tukuza amazaalibwa ge naye ekisinga obukulu okuyambako ku baana abali mu kusoma kuba abaana bonna nga mubalabye tebalina ngatto bali mu bigere abamu tebalina na byebambala tebalina bitabo tebalina peni tebalina biki ate ng'abaana bazze mu masomero ate nga lino ssomero lya gavumenti Butebi bali mbula mutata kino ekyalo bakiyita Butebi ekyalo Butebi kyekyabbula mutata erinnya nange nekwekulitwala kuba nange banzalira kuno ku Butebi so yensomera kiriwo ekityo so njagala okutwala omukisa guno okwebaza Spice Diana mukwano gwaffe mukwano gwange ate omu ku bayimbi abasingira ddala mu Uganda lino abakyala so okubanga ze n'atwetera ku buyambi obwo ku ssomero lino ne ku baana bano aleese ebintu bingi nnyo mu birabye emmere ebitabo engatto n'ebintu bira bingi nnyo n'abireeta era mu birabye bulungi nnyo so nga nno kuba omulanga eri bonna abayimbi okulabira ku Spice Diana nze ndaba Spice kuba otwali tuwe n'abantu baffe bali balisitaka yebweru yavayo n'abayambako abaana abali mu Buwalabu ne kati n'olwaddeyo olabye ngeri ayambe ku bano ate ng'abantu bano bonna bawagizi ba pulezidenti waffe Bobi Wine so bwabanga omukwano gwa kutute mu maaso nagezaako eri kubwakiri ku bawagizi be n'abayimbi batukole bwe tutyo kuba abantu bali bubi abantu bali mu mbeera bwetyo nga mulabye abaana bano embeera gye balimu tubayambeko nti naffe mukola ku concerts netubawagira ne muzeeko eri abantu bammwe nga Spice Diana bwakoze kuba kino kyakoze kyakabi nnyo kyamaanyi nnyo ate ng'abikoze mu bantu banyonzi namulana ku baana bana abataswanadde n'okutambula bano abaana
abali mu zi orphanages nabayambako nabakwatirako aho no kwensonga lwaki naffe nagamye ande kamuleteko n'emityane eno ndale no genzaalibwa okulabanga akula kitu kyekimu era tumusabira naye akitwale mu maaso ate nga ne pulezidenti waffe bulijjo batu bazaakola nga ajaguza amazaalibwa ago naye olwali tasobodde kubeeramu ng'ali ku mirimu emitongole ebweru eyo ne tugaffe engeri gy'adagenda mu orphanages ne tugaffe kati olwali naffe katujje mu ssomero tabenga tukola so kumpozinge tata si kyampisa okugira nga tukola interview ogira keki kakkana onarebajjayo ogenda kyankalanya abantu kakkanya tata kakkanya kite so honorable bado chatu tubade tuchakubuza lwaki musaze wo celebrating amazaliba ga principal mustaire eno nga ate nekirala abantu babuza lwaki taze kubanga bamanyigwe naye muli nfanfe abadde bamusuubira okubaawo ngaomutegekedde omukolo nga guno in order his birthday. Ah, president waffe ali ku mirimu emitongole ebweru okukoya emirimu gy'ekibiina emirimu gy'enkyukakyuka okutwaliza awamu tali mu ggwanga naye bulijjo bwabeera mu ggwanga ku mazaalibwa gwe abadde atambula mu fanejeze eyo n'akwatirako ku bantu y'omu ku bantu abalina omutima ogw'amaanyi era omunene ennyo okuba nga agabirako eri abantu n'okubaddiza kupira ddala ng'akyali muyimbi azze ng'abikola no akyali naye kati pulezidenti yalinnya eddaala pulezidenti mulamba abantu gwe baalonda kyogamba ye yabatumye mutekingeno muvu no ffe tumuyigirako ainspirinze okay. Abantu bangi nnyo ffe nyininyina tuinspirinze generation emudobe ettaala era atugudde amaaso okulanga ebintu byakola naffe twagala nnyo okutambula mu footsteps ze mu bigere ebyo naffe mwetwagala okutambula byakola kati ku lunaku lunu tugamba nti bwabanga tasobodde kubaawo era nga tali mu ggwanga teka tukikole tulabenga ekintu kye yatandika tekikomaawo kuba tugamba bulijjo teri kuzikiza kati naffe tetuzikiza ku birthday ne tukola ebintu byebimu naye byakola okulabanga tungira ekintu kino mu maaso ne mumanya ag'amaanyi ennyo era nga mmanyi abantu kibakoze bulungi nnyo era kiwadde ekyokuyiga n'abantu abala bangi nnyo okuddizaako eri abo abatalina okuwaako eri abatalina okugaba tekitegeeza nti omuntu olina nnyo kuba si ffe tusinga okuba n'ekingi ennyo kuba sipaisiransi asinga okubeera n'ekinene ennyo ennyo nnyini ddala naye asobodde okukwatako akaalina akatono n'akakola ki n'akawa abantu bano okulaba nga tukyusa ku bulamu bwabwe akatono ennyo akuwaakiri abali talina kitabo akifunye ali talina nga tuwaakiri agikoze ki agifunye enkola eyo tetwagala okutambuliramu naye nga njagala okutwala omukisa guno okwagaliza pulezidenti waffe amazaalibwa amalungi ennyo tusaba omukama katonda akukukuumire olabe ku lunaku lumu nga uganda eri free uganda ng'erimu abantu abatabonaabona nga uganda erimu abantu abalina emirembe nga uganda ekulaakulanye nga mu uganda temuli mwavu wadde n'omu ekyo kyolwanirira tusobole okukirabako ng'ate gwe pulezidenti w'eggwanga lino eno muvu gye watandika eyokukola Zaake tournament wagitandika ddi kyekyakuinspiringa n'ekirala lwaki watandika emipiira tournaments ezo tournament zino zaatandikibwawo okulaba nga tuteekawo omusingi ogw'amaanyi ennyo okulaba nga tuzzaamu abantu baffe amaanyi kubanga emipiira gino gigatta abantu abaweddemu amaanyi gibazzaamu amaanyi naye ate ekisinga obukulu gigatta abantu kubeera wamu naye ate era n'okulaba nga n'abantu baffe tubabeeramu kubanga nze siri wanjawulo nnyo n'abantu abankulembera oba benkikira mu paalamenti tulina okubanga tubeera wamu nga tuzannyako wamu era ku fayina abantu bajja kundabako nga nkola ki nga nzannya nga nsamba ku fayina ku easter kuba tournament eno lweggwa so mu mbeera eno twagala okulaba nga Zaake foundation ebintu bino yabitandikira ddala buli mwaka bibaawo sino guse gwe gusose buli mwaka bibaawo kati eno Zaake zivuge tournament 2024 ne 2023 yaliwo era bano be baawangula bano omuluka guno so era egenda mu maaso naye wadde mubeeramu ebintu ntu ebyenjawulo okukyankalanya kwadde tebagala tubeere wano olwaleero ngera bwemwalabako lumu nga nzirukirira abantu abaali batalina mmere mu kiseera kya covid ne bampisa bubi so nooyo badde baagala okukyankalanya naye ni abantu babasinze amaanyi esobola okulaba nga tubeera mu kifo kino olwaleero kyova tutandisa obudde buyise olwokuba basoose kutukyankalanyamukko naye kirungi nti batulese ne tugenda mu maaso era olunaku tutambudde bulungi nnyo ne tusana keeke ya pulezidenti gaba ebintu ne spice dana n'abawamu akapira era abantu basanyufu okay twalabako emabegako ku social media ng'otaddeyo tewaliwo abantu abali after your life abantu abo babategeera of course waliwo olutalo lw'amaanyi nnyo
kizo kunzi jawo mulumanyi kubira dala ngandi mupanga ntandi kubira mu parliament bagadde nyo kunzi ta bantu kunyize mirundi mingi nyo sikya jukira na kujukira nze migwe jinkubidwa bansa kasemigo paka kuulira bubi nakati simanyi obaba genda kunzira mu lero bancha bo okwagala okujja obulamu bwange bachaganda naze mbagamba nga bulijjo kitatonda ye yanteka kunzi kuno era manyi lwenjo kuvao era manyi lwenja okulabanga mpumula so abo nabo nabantu satisa inze city denze wendi paka okulabanga ntukirize ekyo katonda kye yantondera naye ateera nze obulamu bwange mulinga kapa ne bonkuba otya siwulira ne bonkuba otya nsigala ndi mulamu era nzi nwe banakuba batya nze nwanyisa mbeera mbi nwanyisa bukulembeze bubi nwanyisa ebyo abantu bange be bantu mokulanga mbirwanira basobole okubifuna kubanga eno yennyini nyini gye tuli ekintu kye nsinga olwanira eno gye tuli tuli mu kitundu kino gye nava naye baagala otteekayo amasannyalaze olw'okuba gye nva era wano obudde obuziba tuva twagale tukola interview ng'obudde buno bukyali nga fayino tena banakugwa olw'ensonga nti wano waliwo onzikiza bagaluteekena amasannyalaze olw'okuba eno gye nzaalibwa baagaana ekyo nkirwanyeku mu palamenti kyakirwanako nakati era kye kizibu ekisinga oluma abantu beeno amasannyalaze naye tukiteesezaako tukikozeko nde buli kimu tebaagala kuwulira naye kyemmanyi olwaleero kasatuze tugaseka eddoboozi nti waakiri olwaleero ebeere landmark enereeta amasannyalaze eno kubanga ekyo tukirwanyirira paka tugenda oyingira mu uganda empya nga twaka lwaki omanyoze mu palamenti naye ate twagenda okulaba gye buvuddeko ng'ekiwandiiko kiyise munnange banwanyisa munnange mu mbeera eyabeemu ku baagala okunzi munnange olutwa lwatandikaeyo mu state house nerudda mu palamenti kati tuli wano na wano wennyini era bamu baabasindisa mune ku muffe bennyininyininyini mwebali nga baagala okunwanyisa baagala okulaba nga bankolerera okulaba nga bankolako efujjo lyonna lyonna naye tebakimanyi nti nze saabazoganya nze niwe bananzoganya batya nze akulira okuzoganya edomanzi akulira okuzoganya ate nga ndi wansi wa pulezidenti Kyagulanyi bamanyi nti tebajja kusobola nze abo mbalekedde bantu nze kansigale ku bali abawaggulu wadde bansindikidde n'aba wansi tebajja kusobola era tebajja kumalako kulika bebi kulika bebi bebi nemuntu kweka bichimbo omukyala agenze kumbe mutu kweka lubuto nedda munnange nedda munnange omukyala wali naye ali mu ddwaliro olw'ensonga nti bambi yafunamu akisidenti ku madaala nga tuli ku kavacation era essaawa ya leero akyali mu ddwaliro paka mwezi kumpi gwa mwezi ng'ogujja mati wagwerako watunaaba tusobola okulaba ku bebi waffe ng'avudde mu byuma ng'avudde mu incubeta naye nga tukyabasabira nnyo kuba yagwa naye n'akosebwa n'omwana n'akosebwa naye waakiri kibalamu era bakukwatibwako bulungi nnyo era bajja kuba nga baterera naye nga kuka bebi nakakulika nze taata ndi bulungi nabali bajja kuba bulungi ku nsonga eyo eya bebi kimanyiddwa nti bwe mutandika ekintu mukigusa ensonga eddwaliro efuuse eyeddwaliro musajja lwaki abasojja ng'ate musobola kisookera ddala abantu abamu balina okuyigiranga ku spice dianoni nga tebannaba kutandika kulippira abantu batasobola bakozeeko ku bintu ebyenkana bya spice diana byakoze kino era yabayisekoko n'abikola byali babayisekoko kati naye oyo tetumuwa budde pulezidenti waffe yatugamba ebintu ebitalina makulu tobiwa maki budde ebyo ebirina amakulu byetuwa obudde kati abo gw'osobola okukasawa ya leero osobola okulaba ezzike mu kibira wali eri n'oliwo amakulu n'ogaa nti ezzike baba baba muntu yenna gyali kyonna kyonna kyali tetubawa amakulu abo era tetwagala kubaddamu era ne pulezidenti waffe talibaddamu kubanga tebalina makulu nkugadde kye ekizampu ti gweolaba ezzike mu nsiko wali eri gw'osobola okuliddamu leka amazike gabeere mu nsiko mu kibira n'abantu babeere eno mu bantu kati ebintu ebitalina makulu tetulina kubiwa maki ateekemu ekibira wanje ekibira ekyaki nina nti mumbeera amazike abantu bagamba mbu ensonga ya gravity enene yadde tugibuusa amaaso ogira bootya ogiwa pasent ogiwa mu pasent kimunze oyo simuwa makulu bannange akimanye nti ffe tetuwa bintu bitalina makulu makulu budde tetubiwa budde kubanga tulina ensonga nyinyinyinyinyinyo ez'okwogerako nnyo n'amaanyi ffe tuli mu bukulembeze kulwanirira bintu ebyo kubanga bikyuka naye ate kati bo baagala otudayivatinga otujja ku mulamwa omulamwa omukulu gw'ekyo
era kiba kibi nnyo kubanga mumbuuza ensonga ezo kubanga ensonga ezo tezirina makulu yayimbye n'olimba lwa principal yanuzeemu tebirina makulu byonna byonna byagala kutujja ku mulamwa ogw'amaanyi ennyo naye kate mbayitire spice naye amuzeeko ewabula bannaye.